Well, njaga kubala musako nyumuna, buli nya lya mukama wa Yesu Kristo, abero mulamu nze Nicholas. Mugamba mutya, mwasuze mutya, mwasibye mutya, abatusabira, namu abatatusabira, namu abatuagaliza okulabika nti nodi tunawe tulaga, namu embala musizaako nnyo, buli nya lya mukama wa Yesu. Je tuli tuchasa, je tuli tuchali balamu, je tuli omusala tuchagufuna, je tuli tuchaweleza Katonda, je tuli tuchakola, tuchalabirira famili zaffe, mukama akyatuwadde omukisa. Era akyali mwesigwa nga bwe yasuubiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mugamba mutya, nebaza Mukama nate ku lwakadde kano, ebbanga libadde ddeneko nga siriwo wano, olw'ensonga y'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Tulina obuvunaanyizibwa bungi, tulina okukola okulabirira famili zaffe, tetulina kulera ngalo. Mukama yampa engalo zange 4-5, n'endala ozigatako 5 ziwera 10 n'ebigere. Nina omutwe gutegeera, nina amaaso galaba. Sirina bulemu ku mubiri gwange, so nina okubikozesa, nina okukozesa omukisa guno. Omuntu aliko obulemu bw'antunuulira nga ndi mulamba naye nga sikola, afuna okunyigirizibwa, agamba nti kale singa nze nina byonna ebyo naalibadde mugagga. N'olwekyo gwe wenna abirina naye tunuulira omusajja oli akuyitako ku mulyango awo n'agenda n'asiika capati, mukategedde, naye nga alina omugulu gumu, naye nga gw'otudde awolera ngalo. Simanyi woza 24/7, ndi mu ministry 24/7. Simanyi bampita, nze nsoma Bible ku kituuti wa. Simanyi obusoma Bible ku kituuti, simanyi okusumululwa tekubeerawo. Mumuli 24/7 mugoba mizimu. 24/7 mugoba mizimu, mugoba mizimu 24/7. Olyawo, Bible esomesa nti omuntu yenna atasobola kulabirira maka ge ddala ab'omu nnyumba. Bible esomesa nti oyo abeera mubi nnyo okusinga atakkiriza. Obeera ddala muntu mubi. Kankubulire, Katonda yagenda n'ateekateeka amaka, obufumbo, obulamu obwa bulijjo nga tulina okukola. Tulina okukola abalokole. Twayingiramu enkola eyo ddala ministry zino, simanyi zi 24/7, simanyi full time ministry. Ddala ezo bw'ogenda mu ministry ezo eza prophesy ne prosperity ne deliverance, buli kaseera tewabulamu bantu bajja. Gwe bagobamu diamond luli era yagenda okukomawo buli kaseera. N'olwekyo mugende mukole, simu abagenda okuza Kristo, mugende mukole, musituke, mugende mukole. Nze nekolera, nkola emirimu gyange, kuweereza mbwa time ne buli kimu nti wa time, n'abewange nabo mbawa time. Buli kintu kyonna kirina obudde, famire yange buli kimu nti obudde bwakyo. Comment in egamba bwetu, so the marriage men can't speak for themselves, are they being locked in a room, or they don't have transport to go to their homes? Holy Spirit, come and take control. Kati comment in evudde ku video zizimu ze nzijankola wana naku zino mpita itamu ko muzi comments nfune mukisa mbadde muko kama ibazibu nyo. Kati waloche baita bondage kamba buli debana ba mukama. Ekkanisa olwaleero we zaatuuka, oyinza n'okutya. Edda nga mutemunaba abamu kulaba bugingo waali olwaleero, waliwo abaweereza be nayogerangako nabo. Abaweereza abo abasinga baabeeranga ku bituuti okwo nga balina praise. Waliwo omusajja omu yali musawo, sijja mwogera, yali musawo ne kati bambi yavaayo. Yali musawo naye ngaali mu praise omu. Omulala omukyala ali awo bamuyitanga Nalongo naye ng'abeera mu ttiimu ezabeegayiriza. Ebiseera ebyo ng'omukyala oyo akwatagana nnyo ne mutabani wa Dokita Sirwadda ayitibwa Martin Sserubuzi. Naye nga njogera ebigambo bino nabo, nga mbabuulira, nze nkubuulira kuva January paka December, sikyusa mu kigambo kyange. Oba onjagala ng'ogenda, oba onkyawa ng'ogenda, I'm a watchman, ndaba. I'm not a prophet, naye ndaba. Nayogeranga ebigambo bino naye ab'oluganda ne bankyawa, ne mbagamba there is a problem coming over here. Ekintu kino kijja naye kiri bwe kiti, bannange siri nabbi, I'm not a prophet. Being a watchman does not mean that you are a prophet. Being a seer does not mean that you are a prophet. Ne mbabuulira kusonga za muzeeyi bugingo. Kati abamu baabijjangamu mukibiki lelelele, omusajja wa Katonda, Mukama amutumye mu kibuga lelelele, bikibiki okuvunula entebe z'abalimba n'ababbi ebifaananganako bityo. Ne bamukubira mu ngalo, ne mbasiika n'abamu ku DNDFM mu kiseera nga kyakolerayo.
maga banange saja tumusabire banange nsongere ngweti nebete genda maso nebonna bonna zinyala kubulire ngabalinga bayine ekizibu kankule kibaita bondage kintu kizibu nyo ate kanisa solo kuingiza mu bondage nze nkubulide et kanisa solo kuingiza mu bondage obusibe obuli mu balokole otena okutya obusibe obuli mu balokole businga n'obusibe obuli mu basamize nkubulide kubanga obusibe obuli mu balokole kankubulire okano osobola okugenda mu buweereza awo mu kibuga obuweereza obumu mu kibuga awo ng'omukyala mu maka asobola okubuuka emmere ya bbaawe nadduka n'agenda kubanga pasita amuyise ku kanisa bategese konferensi ya wiiki bbiri omwami n'amulekawo waka n'agenda mu konferensi naggalawo omudaala gw'ennyama oli naggalawo omudaala gw'emmere omukazi ali awatunda kyalaani omukazi ali awatunda mmere kawungeezi wiiki nnamba naggalawo bizinesi agenze konferensi agenze mu kuruseedi baabayise musumba yamuyise nze njagala nkikubuulire wano njogera ku buweereza buno komenti eno yavudde ku buweereza buli eri obw'emutundu nkubuulira amazima ga kristo agatalekeka era agakaawa njagala mbabuulire osobola okukwata musumba tomu mugera n'omusimba wali eri n'omusimba wali ku layini n'okwata nebbawo n'abaami b'abakyala mu buweereza mu buweereza baabaami abakyala bonna n'obasimba n'obagamba nti ku saidi ya mutundu eri mutomo mugerwa ne ku saidi y'abaami bammwe tubawadde chansi emu mugenda ku saidi ki nkugambye kye bayita obusibe abakyala bajja kukulaga nti bava ku saidi z'ababba baabwe ne bagenda ku saidi ya tomo mugerwa oba ne bagenda ku saidi ya nabbi kakande oba ne bagenda ew'omusumba yenna mwogere erinnya kubanga buli busibe ekkanisa weetuuse ekkanisa baatandika okujinishietinga mu cult powers and cultism mu mpolampola nga temanyi naye batono nnyo abasobola okukitegeera nkubulidde olwaleero ekkanisa obuweereza bw'amakulu nnyo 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 okusinga obufumbo era lwaleero kyangu nnyo nnyo omuweereza kyangu nnyo nnyo ow'oluganda okumenya amaka ge agende aweereze katonda kwata ku muno omugambe nti kiki kyetugiriko wano gambye kyangu nnyo okumenya amaka kyangu nnyo okusuula amaka n'agenda yebake ku kanisa okumala omwezi mulamba naye ng'omwami amulese eri mu nnyumba nze nkubulire ate mutundu awo enjiri eno weeri nnyo ebiseera bisinga mutumba to mumugero tera okugamba abantu ebigambo bino tya omwami wo ne waba akomyewo n'omanya nti abadde mu bwenzi tofaayo gwe mubike bubisi muwe mmere labirira munaaze bunaaza omuleke ebintu ebifaanaganako bito waliwo ebigambo ebyo ebijja ebyo ebibikka ebyo waliwo ebigambo ebyo ebijja ebyo waliwo ebigambo ebyo engeri gy'obiwumbawumbamu waliwo ebintu ebi kyebizimba mu bantu saagadde kigenda nnyo wala kankireke ekyo nkirese kakati abaami abali emutundu be baawambira emutundu enze buno mbuyita buwambe kubanga bino byonna tewali atabimanyi mugende emutundwe munoonyereze amaka gonna agali emutundwe agali mu mutundwe gonna galina ekizibu musumba viki yenyini nyini pasita viki empeta eri ku lugalo bbanga kiri omaze ng'omwami toli naye naye ng'empeta kweri ku ngalo naye bbanga kiri omaze ng'omwami toli naye naye oweereza mu maanyi naye omwami yaddawa kati zenze kyembagamba nti mutundu waliwo ekizibu eky'amaanyi abaami baabakwata nebabateeka mu ttaano bati kyebayita bondage mwe basajja baawa ate musumba mugerwa gwenno kalekale naligamba nti naawe oli mu buwambe kubanga omukyala kusinga amaanyi gwe bwebagamba nti muddeeyo abamu wabagoba n'obbagoba naye omukyala n'asigala ng'akwatayo bati lulimi n'alumagiiko temwina gye mulaga musigale wano kyebayita bondage bwe bayita obusibe zebayita empingu z'omu mwoyo kati omudde ate nga mugoba malogo mugoba simanyi myoyo gyaki simanyi mugoba biki simanyi muve mu busibe deliverance lwakikitandikira mu bantu awo mwe mukebere lisiti y'abaweereza bonna be mulina bwe bati abeegayirizi ti mubeegayirizi namwe abaweereza bali ku kituuti mwetunuulirewo we muti mulabe tulire obufumbo bwammwe ntulire n'amaka gammwe gayimiridde mujje mumbuulire mbaagala nnyo so nolwekyo mwanyinazi buno babuyita busibe mweraba.